Tewali stani mulala yogero wako mu Bible okujja ko Lucifer. Chokate ekitabo kya Enoka kyogera kuba stani abalala okugeza Azaziru. Kati lwaki ekitabo kya Enoka kikuto omubabiro n'okutuuka ku Santi Church tezagala bantu bakisome ngazaye kuwa Santi obubinja obuzisumbuwa okugeza aka Illuminati buyinza okuba bwakikyusa. Nkimanyi weebuuza lwaki Vatican ebitabo bino ebyogera ku maanyi g'ekizikiza saako n'ensibuko yaffe egamba nti tebirina makulu kyokka ng'ebikukulidde mu akayuzaayo ez'ekyama ng'eno waliyo abakugu mu nnimi abagezaako okubivunula kubanga ebimu ku bino ebitabo byawandiikibwa mu nnimi enziba okutegeera. Nakukolera da video nga nkubuulira Enoka y'ani awamu n'ensonga eziyinza okuba nga zaaviirako ekitabo kye obutateekebwa mu Bayibuli. Kati olwaleero ngenda kwongera okutangaza ku nsonga lwaki Apocalyptic Book of Enoch tebaagala tugisome. Naawe abaddeeyo nga weebuuza ekitabo kino baakizuula batya, nkusaba okkalire video eno weenaggweerako byonna ogenda kuba obitegedde. Turkish authorities have confirmed that an ancient Bible thought to be 1500 years old. Ekitabo kya Enoka bakizuula batya? Kino bakizuula mu mwaka gwa 1946 abavubuka abaali bagenda mu maaso n'okulunda endiga mu kitundu kye baali bayita Kumurani nga kati kino kiyitibwa West Bank. Bano bwe baali bagenda mu maaso n'okulunda endiga omu ku bavubuka yalinnya ku kafunvu kati ebyembi we yalinnya yasindika ekiyinja ne kigwa mu mpuku munda. Abavubuka bano bwe bakizuula nti we baali waaliwo empuku banoonya omulyango gwayo. Bano nga bamaze okuyingira bagwa ku nsuwa ez'ebbumba era baagenda okuzikeberamu nga mulimu empapula ze bataategeera mu kaseera ako. Mu zino mwe mwali n'ekitabo ekya Enoka. Empapula zino abakugu baazigatta ne bajjamu ekitabo ekyali awamu. Mu myaka egyaddirira ba treasure hunters ne ba archaeologists bazuula empapula endala mu mpuku ezaakazibwako Qumran caves. Nga tetunnagenda maaso n'ensonga lwaki ekitabo kino ekya Enoka kyaki yali teyagala abantu bakisome atana subscribing nga nkusawo subscribing content ng'ono aleme kuyitako. Tukuze tuwulira ssaako n'okusoma ebyo ebiri mu Bible. Kati oli bw'ava eri n'ekitabo ekiwakanya ebiri mu Bible n'akugamba ogoberere ebyo ebikirimu nsuubira toyinza kukikkiriza. We njogerera ekitabo kya Bayibuli kye kimu ku ebyo ebikyasinze okuprintingibwa mu nsi yonna era wakati wa kopi eziwererako ddala biliyoni 5 ze zaakaprintingibwa. Nga tuzzeeyo ku kitabo kyaffe ekya Enoka, ekitabo kya Enoka kirimu ebitundu 5 omuli The Book of Parables, The Astronomical Book, The Episodes of Enoch ne The Dream of Visions. Ebitundu ebyo byonna awamu bikola chapter 10. Mu Astronomical Book mu chapter eyasatu mu esatu wakati wa verse esooka n'eyokuna kiraga nti Enoka yabala emmunyeenye zonna eziri mu bwengula. Naye ate yo Bayibuli etugamba mu Jeremiah mu verse eya 22 nti okubala emmunyeenye tekisoboka. Ate kino kituufu kubanga ne ba astronomers abaliwo kati tebasobola kubala munyenye ziri mu galaxy yaffe kubanga zino nyingi. Nga tweyongeddeyo n'ekitundu ekirala ekya Dream of Visions eky'omu Book of Enoka nakyo kirina we kiwakanyiza Bible kubanga kyogera ku history w'abantu okuva mu past okutuuka ku lunaku lw'enkomerero. Bino tebitegeeza nti ekitabo kya Enoka tekirina bye kifaananya na Bayibuli. Ebimu ku byawandiikibwa mu kitabo kino ekya Enoka bikwatagana n'ebyo ebiri mu Bayibuli n'ate kino tekikola mawulire olw'ensonga nti tulina okumanya bino ebitakwatagana n'ebyo ebiri mu Bayibuli bituufu oba si bituufu. Bwe tugendako mu Bayibuli, Bayibuli etugamba Enoka bamutwala mu ggulu ng'omulembe gwa Nuwa tegunnabeerawo. Kati ate ekitabo kya Enoka kitugamba ku Nuwa n'amataba. Nsuubira otandise okulaba lwaki ekitabo kino bakibuusabuusa. Eno nayo nsonga eyimiridde ku ebyo ebiyinza okuba nga byaleetera ekitabo kya Enoka obutateekebwa mu Bayibuli kubanga tekisobola kubeera mbikwatagana ku Nuwa ng'ate Enoka bamutwala mu ggulu nga Nuwa tannabeerawo. Ekitabo kya Enoka bakibalira mu bitabo ebya Apocalyptic Literature ekitegeeza omuwandiisi waakyo yeefuula ekyo ky'atali. Gwe atana subscribing nga nkusaba subscribing okonene ku notification bell video gye nakukoledde nga nkulaga ebikwekeddwa mu Archive ze Vatican ereme kuyitako. Nsigadde nze Yugi Brain Time twesangeyo mukaddako.